Mu disitulikiti Namayingo mu Busoga we bukya abaana abamu baba bagenda mu ssomero ng'abalala badduka mu kirombe kunoonya ssente. Ekirombe kino kya Zaabu era n'abato ddala twabasanze basekula mayinja mwe bajja eky'obugagga kino. Abaana abasinga obungi ng'abaana nga 19 bavuddemu bagenze kusima gold ne batamanya nti ono gold wa kaseera katono. Ekizibu kino okusinga kiri mu kitundu ky'ebudde era abakulembeze beeraliikirivu. Kubanga nze nkiraba nga child labor. N'agambye abakulu b'amasomero agali okumpi awo nga Kifuyo, Jami na Mavundu, bampandikira amannya g'abaana abavudde mu ssomero n'abazadde baabwe ne we bavuira tutandike okugalondoola tulabe oba tuyinza okukikomya ekintu ekyo. Funyemu. Bantu n'obuyibi olwedde tububairewo ngawo babaire buliwo abavubuka bakufunira emirimu bakola emirimu n'amaani. Ng'oggyeeko eky'obutasoma kyangu abaana bano okukosebwa ku bwongo ssaako okukona mu mubiri. Osekulaawo oyinza okunywa amaadi n'eriita 10 okusekola ebbaafu endala ey'amabaale ekyo. Okukozesa abaana emirimu nga tebanneetuuka naddala nga bali wansi w'emyaka 18 kimenya mateeka.